nkana emirimu jonna ejali jitali jankizo jali jimiriziddwa abasirikale ba polisi amajene LDU baluma n'ogwengulo kwa samateka ga kafyu obuddo obwe yali eyesaawemu eyakawungezi wabula alipoota efulumiziddwa ebitongole by'obwannakyewa ebirwanira eddembe ly'abakyala omuli Miss Uganda Foundation eraga nti mu kukwasa ebiragiro bino okutyoboola eddembe ly'abakyala kwayitawo omuggalo bwe gwajja abaana ab'obuwala n'abakyala batulugunyizibwa nnyo ate okusinga abamu batulugunyizibwa abantu abo bali bamamanyi oba nga babalinako akakwate mu byalo abazadde abamu engeri batalina ssente abaana abo abawala abato babafumbisa bakyali bato okunoonyeza kuno kukoleddwa mu bitundu ebirimu abantu abangi nga Mengo, Kisenyi, Naguru, Kamwokya ne Walala. Alipoota eneraga okutyoboola eddembe ly'obuntu obutabanguko mu maka ssaako okukabasanya abaana abatanneetuuka kwegiriisa nnyo mu bitundu ebyo. Bafuuka bulabirizi. Alipoota eraze nti abasirikale tebakoma kwasa kafyu yokka, abakyala be baagwangako nga batambulira mu budde obwa kafyu ate babakako omukwano basobole okubattira ku liiso. Olusi wasante mwina senja waga abakati tukoze tutia. Omupolisi omu ye kakatika kumwana, omwana nga inaka ukakasirimu. Katuro kuba it was forceful, ya omwana manye omupolisi ya musiga. Katino omupolisi tamanyi tiba musiga. Ne omwana yasanyu kwa kubanga agamba chikugwani mde. Katino omupolisi tamanyi tindo wako na chiba musiga. Ajagenda sige mkazi we, oba chikolo omuntu omulala, omuwala omulala na ya musige. I would do advice. If those people are there, they should not stop. Just talking that I was violated by an officer. Let us go and report. Alipoota enegenza okusomebwa nga ne polisi kyejjeefulumya alipoota eraga obuzibu emisango bwe bwali mu mwaka gwa 2022. Okutulugunya abantu n'okukaka abakyala n'abaana omukwano. Alipoota ya polisi yalaze nti byeriisa nnyo enkuuli omwaka oguwedde. Carlton Scovia Nakamya ne Richard Mwanje, BBS Terefina.